Oli mukwano gwa junior wali ozeeke waabwe. Lwaki ondabira mabaala? Zali ekintu kye wakoze kyansanyusizza. N'ogenda n'otuula wansi n'oyogera ne jjajja wa Shakibu. Ne wano tubeera n'emikwano nga tamanyi na maama we gy'asula. Nga bw'ofa ye yennyini mukwano gwe yakuba. Pasi ewaba junior oweterawa. Pasi junior bamuzaalawa be bakwano baffe. Bamabaala na maloji. Abo si bakwano bo. Zali ekintu ekyo kyansanyusizza. Waweseza Shakibu ekitiibwa. You spare time to go and visit his parents. N'oba tulina ky'obatwalidde. That's enough. Bannange omwaka guno mukyalireko ku bakwano bammwe. If they are really your friends. Naye wano bakwano bo bakubira mu bizibu. Olina waawe esatu ogimpe. Mukwano kigwe nnina naawe okukuweesa esatu. Wali oziseeka ewaffe. Abantu tebatuziikirako. Kyokka ye otamubeererawo n'anyiiga. Junior nga saakulabye. Gombeererawo ddi? Wenkwetaagira nga tobaawo. So Zari, I respect you for that. You went to Shakibu's home. That's enough. Abantu abamu tebaagala bingi. Sibuli omuntu ayagala sente. Be with the people. Act inclusively, not exclusively. Abantu bakubira ofiiriddwa. Abantu bakubira oyagala sente. Bo we balwala gw'obalambula. Omuze gw'okulambula abalwadde guweddewo. Omuntu n'owulira gundi ali ku kitanda. You don't bother. Mulinda amale kufa. Kati edda abaganda we baawulira nga ati baneno gundi ali bubi, they would go. Kwabateekawo n'ekitabo ky'omulwadde. Ne temulambula naye mukuziika. Kati omuntu ali nsambya ku kitanda. Dakiika ssatu. Temu ne junior nga kibi. Ojja kuwona. Omanyi nti omuntu gye mukoma omulambula gy'akoma n'okuwona. Naye wano olwala n'obeera ku kitanda. N'olambulwa abantu basatu ate nga bafamireyo ne bw'offense eggwayo. Abadde musajja mulungi. Junior. Bane junior abadde musajja mulungi. Naye nga waliwala. They don't bother. Balinda akutuse. Afudde. Wano mwali amabugo gayisima.